Zadde. Nsomesa. Eh. Nzo mulimu gwe munkoledde. Omwana nayo simanyi aliita. Naffe tuli bazadde munnange. Asomye. Kuna ye kyenjagala okugamba. Nazze na awabwa ka balance akali kasigaddeyo mbadde kajukira okusiima n'okusiima ningatako akasente ako. Kalabike nti kajja kuyamba kunawe ng'omusomesa kakuyise mukwe mbadde mbeera gye mbadde mu tebadde nnyo. Tebadde nnyangu ate. Naye nga nakusomesa. Tukola. Kazinze muno mu bbaasa kabeere muno. Nakuwa de mwebali. Naye mwebali kola ki? Kusomesa. Musomeseza abaana. Mwebali kusomesa. Tweyanzanye tweyanze gebaana. Beera nako. Kakole ogulemu ebyokulya ewaka. Ngenda kale. Tweyanze. Kusomesa mwana. Naye mwana asomye. Naye sisubira nti aliita. Ekimu ekyokubiri. Naye ate omwana wo afaayo. Afaayo. Mwana wo afaayo. Mwana ayagala okusoma talina nnyo muzannyo. Mwana mulungi. Naye namufaanamu nnyina nanga ne gamba mwana yeje afaanamu nnyina oyo. Omutwe agaa kukolako nnyo naye nga gwali mukalu nnyo. Tweyanza tweyanze ge bambi. Omutaata gyebali. Gyebali tusanyisa okulaba muzadde. Musomesa. Nze ndowooza kati ne bwe ŋŋenda. Tweyanzizanyo. Mukwaya tugenda mukwasaganya. Omwana mukwasaganya oyo mukwaya. Ate nina ne kine ki Steven. Ate kyo kya omutwe mu muzibu oba teriyingira. Kijja kutereera. Kiri eyo kyaganira ddala okusoma naye nga kireeta. Kale. Mukinyambe kwe kibuuka ekyo. Tukiri. Kyagala si musomesa. Kale kyasi. Kale si. Tata Tony. Wanje. Tusanyisa okulaba. Kale. Jebale ko. Kale sebo. Nawe jebale sebo. Kale. Bali batya be. Balundi. Muli mjebale. Nawe jebale na kutonesa. Jebale kutia kufidi. Vidi. Nisebo la butaja. Lebi li mjo na. Jitense yeka. Venganda kangende na be tone. Bwakola. Bwakola. Tone no te yaso miyebubi. Tone. No kutuwa aliza wamu. Sanki. Aliza atize. Tanda. Ubinga na yuza. Ata. Umana Tony. Sako la bubi. Tony te yako ze bubi. Mili mdirese yo. Kubamba denge na kutema. Tony ya somi wani. Nyama, nyama. Tony ya somi wani. Tony te ya somi. Ya kule embede. Ya kule embede. Namanya ya Tony. Ya kule embede ba. Nake nari mkezi. Wali mkezi. No. Nari mkezi. Tony ngena muwa kabizi kalamba. Alu, ayinati ya munda. Kati simu kiliza kuli yako, nyele ila genda kuli yako. Sina chilunji. Nye kakati, Tony ya sumye bulunji. Ayi, ya sumye bulunji, mewa le, mewa le, mewa le. Kaya kwa zo bulunji wati mumidi tamu. Sabe mukama kwa lile dara bulunji wakyo. Nitawe semba yo. Na ye kakati, uzigo buli buli bumu. Bwa ka balansi. Balansi. Fwazi mbanja yo nga meka? Tubanja ya bili mugumu. Ya bili mugumu. Kati, madame kata mmanichi tuke nukukola. Kati, abili mungu mungu ya kuzire tamaa saa, wakati mbande silibulu unji. Mbeo mudala kwa angiwageze, ingati kukula, bagu njao wali kesisi ya gunjao, neguongela walala. Kati kati uvizi wakini mungu wa mungu suja. Kati mbande saba, mpea vude. Nenga mwemale video testi inye. Kakati tata Tony, tukweyo vude wenkanchu. Kuwanga. Whisky, whisky njia bili. Kuwanga, ngarumu. Kukukuna. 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 Whisky hezi. Habana ba umula mkwa kunanga muenda. Kati encha luerumu. Ugokustad. Kati whisky bini vanya kule eta. Kale sebo. Tweyanza tweyanze. Kale kale. Nema yu akisemesa Tony. Tweyanza tata Tony. Come in please. Excuse me. Hello. No, good morning. Good morning. How are you, Sebo? I'm fine. How are you? I'm okay. I'm bad. I'm classroom. I'm mutabani wange. Yes, Sebo. But I'm not happy. Look at the performance. I sister girl. Score, sister girl. Oh, yes, I'm here. Annual. Annual. Katamba. What you were that summer? No. Naleta umwana. Naleta umwana. Kusoma. Naleta omwana kumuyigiriza. Kati ebyo okuba nti points aina bbiri emu taano. Kakati twafuna mu ne annual omuzannyo mungi. Kutya? Annual azanya nnyo. Annual takonwako.
ani wali tebamugamba ko era wogamba katambe ekintu kyonna nga mama wajje wanonganyuka gaya tabuka kati nekiretera abasomesa okumwesonyiwa which is not mubadde mubanja tetubanja sebo sere mwazimalayo sente bazimalayo sebo kati sente banga nasimalayo. Why do you tell me to man as a Yabuzanian and Mutakusoma? Oh, but a Masu and Longaba, I didn't wonder. Longaba Masu and Tiomana, I was almost a Ramosu. Got Namletas you of Amosu. Namata Mosu. No, don't I know? Tell me, tell me, let that your man ambassador is Mario, the Mungamba, and Avasos Ramosu. How? What? To one of my head teacher, to one of my class monitor. Na prefect mulamba kadi kesi prefect mulamba muwa bulanzi wa wa muwa somero aliba nanga badia yenga soma bubi yenga soma bubi ero bakole bya mwebya bya bedi ya kusomesa bwa ya bana banne bakola te babya prefect ero basoma bubi how na sili na zero nsirwa nzi malayo tata annual kati mbadde ntesa kuba kati okuyomba te sili tutesa kero tesa tutesenge je bizo bya ngamba mu mwana tuiza muyamba tutya annual abadde mu P6 Kuriza kusizi nonga wezili, taja kusobula kutula P7, zeba dentesa. Tumuze kwa mu P5. Ulida, ulida, nga suko zutuula. Kati omwana kwenye nete nisizula sene zimalayo, omkwato omuze mu P5. Nga abadena nakwela mu P7, kati omkwela mu P5, miyake mekanga alomu, mwena mulezi, akula akulidide, gobae chusoka. Nita tu... Sene na wazaji. Zaku. Sawa school fees. Mubanja. Kati omwana omuze mu P5, nana wasi nisa P6. Haba angi. Go listen to those who know na. Omaka mulaba enyaka ibiri mamba je food. Kana to kwani nokusala kugata ko muzero P5. Goba is it possible? Nanga tino nyangeli ya mwana. Just tell me to wana kabale myenchi manya mutwala walala. Basolo muzero. Mwana inza kutule. No, wali kati mujo mujo. Nze ngoma nyino ngande ndi abasomesa bamwe sonywa. Bamwe sonywa. Ntino I need dalu. Nemunga ti mwana sipa mukamba ko mama yenga yumba. Mwana mwana mama alime kugera nga sokwa bubi. Mama alime kugera ko. Kadi amuze mpi 5 go naba go singa bade wo wai kutonga na bade nokpa mpi 7 nokpa mpi 5 mumpe abalemi tata ni wale abalemi mbande nte so mwana de ko mpi 5 kaja kuda mpi 5 kaja kuda mpi 5 kati kati kale wabasi kade mpi 6 tumufunye ba private tutor leda mumpe abalemi abalemi tusola ba mwana wange no mwana no jogwe nyino ngama mbo mwana omwana asoma bubi namwete kula chiwa siku yo muyira kusoma Sava Kwato mwana eiza omtwala mpi 6 oba mungame tabalemi ngobude sibulina omwana mulenzi basoma bade mabiga basoma bade mabiga mama anaga mako kati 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 Mbisila kuwa ni walukatamba. Mumpe, mpe, mpe. Mugamba ndia kugeti yao. Togo na mtu wala mtu wala mtu wala mtu. Kali mpane seneza ya mende. Ate sente zitia. Zenda sasura. Ate tasomie. Tasomie nga taba demie. Hatu lemie. Omuzi nisa munga ni taba demie. Kana tu omuzi ya kumpata sende. Kajia mtu wala agena sora yobo yerele. Oja kupa seneza angemu. Kwa wali sente. Mulete katamba. Nyabu. Tata una kunonyi. Mpe sende. Ate zitia. Kwa wasu wasome rubi. Kwa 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 k